Mukiro ekikeesezza olwaleero abakungu ba gavumenti nga bakulembeddwamu omuwandiisi w'olukiiko lw'abaminisita era nga yemuteeseteese omukulu wa minisitule y'abakozi Ruth Nakyobe. Abakungu okuva mu KCC nga bakulembeddwamu minisita wa Kampala Ajatinisa Kabanda, ssenkulu w'ekibuga Kampala Dorothy Kisaka, balambudde ekibuga Kampala okulaba ng'amataala agali ku luguudo bagakola. Wabula bano bakizudde nti amataala agasinga gabbibwa, amala waya zabbibwa, ng'agamu battery ze zabbibwa, ate amala solar panels ze zabbibwa. Battery bazibamu, endala solar panels bazitwala, amalala cables bazijja. So kati ekirungi mukama wange nankulu w'ekibuga yasayinize contract jo alisi contract nnya z'okulaba nga ebyetaagisa okuddaabiriza. Minisita wa Kampala Ajatinisa Kabanda alagidde ssenkulu wa Kampala okuteekamu amataala gasobole okwaka. Amataala agalimu n'agatalimu, emusa tusobola kumanya amataala agalimu n'agatalimu. So yesu olwaki tuzze kati ekiro tulabe tulambula amataala, tugenda galambula Kampala yonna tulabe agalimu n'agatalimu. So olwaki tuzze ekyo. Muzuddekitegekere ennaku amataala agamu baagabbamu nga tegakyakula bagasikamu wayaza, so tugenda kula replacement. Minisita asuubiza nti emirimu gyonna gyakuggwa obutasukka ennaku z'omwezi 15 mwezi gwa Ntenvu omwaka guno. Era tugenda kuba nga tukola ki, tugenda kulambula engulu, tugenda kulambula amataala, tugenda kulambula n'ebisimbe ebitali birungi ekiro tusobole okulaba nga bakola lukeya. Gavumenti yawaayo ennyongereza ey'embalirira ya buwumbi 6 okutereeza ekibuga Kampala kisobozesa olukungaana lwa NAP G77 okutuuka nga buli kimu kiwedde. Amyuka ssenkulu wa Kampala Engineer Luyimbaza agamba nti obuwumbi buna bwe bugenda ku mataala, ate ng'okuteekebwamu ku nguudo ezigenda emunyunyu za kuwoomenta akawumbi kalamba. Tulaba nga tumulisa korido zonna zonna ezigenda ku NAP, then tutandika okugenda mu sports. Waliwo streets enkulu mu kibuga tubenga nazo tuzilaitinga kati, because ku street ku program ya NAM kurido tugenda kumala kunga akawumbi nga kama okulaitinga street zonna zonna paka emunyonyo. Obuwumbi obusatu bujja genda mu bifo ebirala eby'enjawulo. Ono ayongeddeko n'alambula emirimu emirala egikolebwa ku nguudo ezitali zimu we gituuse. Kuba kati esinza okutuzza ennyo emabega, because tetusobola kuzimba ng'enkuba etonnya. Naye kati omwala gw'okusoya ebitundu nga 60% biwedde, omwala gw'oku autospa ebitundu nga 5% biwedde. Kati bwetutuuka ku Prince Kakungulu Road tutatandise n'okulenga asphalt. Ku Gaba Road bwetulinga ku maybe ebitundu nga 3% 40%. Ku Mukwano Road tulinga ebitundu nga again 3% 35%. So tukola kiro na misana. Speaker wa Parliament ya Uganda Anita Mong yavuddeyo n'avumirira enkola ya KCCA ey'emirimu egimu gy'agamba nti bafa ku magenyi bokka. Engineer Luyimbaza agamba nti KCCA yasangibwa ng'erina enteekateeka ez'enjawulo nga tezitunuulira bagenyi bokka. Giwera obuwumbi 10. Tulina program y'enguudo, okuddaabiriza enguudo n'okuza upgrading eri financed by the African Development Bank. Obuwumbi 10 gavumenti yali yabuteekawo dda, era emirimu egyo gibadde gitambula bukwakwa. Buno obuwumbi 6 gavumenti bwe yatwongedde kulaba nga tisitu concentrating mu kifo ekyo kigenda okubeeramu emikolo, because gino emirimu gye tukolako egya African Development Bank gyo giri ku kibuga kyonna, tegifokasinze ku NAM eneebeerawa. Era bw'okomperinga obuwumbi 10 n'obuwumbi 6 olaba w'enjawulo. Sente zitutaddeyo kulaba nga ekibuga kikyuka nyingi nnyo okusinga zetutadde ku ki, kwetereeza okuba nga obukolo butambula bulungi bw'eggwanga ekifaananyi ekirungi.